Obadde okimanyi nti kati kyangu nnyo okubeera nga okola pizza within 20 minutes obeera nga omaliriza okubeera nga okola ddooyo. Tugenda kubeera nga tukola pizza nga tukozesa ddo oba gye tuyita liquid dough, eno ebeera nga eyiika eflowinga. So tokyetaaga kubeera ng'okanda, tokyetaaga kubeera ng'olinda kuproofinga. Osobola okubeera ng'okola ey'enkoko, ey'ennyama, ey'ekyennyanja oba eya vegetable. So leero tugenda kubeera nga tutandika n'amazzi nga gali lukewarm bw'otyo nga bw'ogalaba. Oluvannyuma lw'okugateeka mbeera nga muno oggatamu yeast, ono agenda kuba nga ayamba kubanga azimbulukusa. Then beera ng'otabulamu obikeeko for 5 minutes. Yeast yono ng'amaze okuba nga dissolvinga bulungi nnyo oba nga reactinga, beera ng'oddamu obeere nga otabulamu bulungi nnyo. Then oluvannyuma muno tugenda kubeera nga tugattamu omunnyo ne ssukaali, ne bino nabyo tubeere nga tutabula bulungi nnyo okumakinga sure nti no bidissolvinga bulungi. Oba tokozeseza ssukaali, osobolera ddala okubeera ng'okozesa omubisi gw'enjuki n'obeera nga gw'okozeseza. Jjukira ssukaali n'omunnyo bitambulira wamu, tubeera nga tubikozesa naddala mu dose ez'enjawulo. So wano oluvannyuma beera nga ogattamu buto, makinga sure nti no ssukaali oli omudissolvinze bulungi nnyo n'omunnyo. Then n'obeera nga wano ogattamu buto waffe owa bulijjo, naye n'obeera nga omixinga. At this rate you're making sure nti no wa preheatinze oven yo at 250 degrees Celsius. Then wano beera nga kati ogattamu eŋŋano otandika okuba ng'omixinga tufominge dough yaffe gye tugenda okubeera nga tukozesa. Bwe guba gwe mulundi gw'okusoose ku Ugandan Kitchen, nkwaniriza nkusaba okonsideringa okubeera ng'osubscribinga okunyambako okuba nga channel ekula, likinga, sharinga and leave a comment below. And to my returning subscribers, neeyanziza nnyo neeyanzeege, mwebale kubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen. Kitegeeza kinene nnyo gye ndi, mwebale kubeera nga mumpagidde munsupportinze okutuusa akaseera kano. So atamanyi kubeera ng'osubscribinga, yeno engeri gy'osubscribinga ojjaawo mu YouTube n'obeera ng'osakinga Ugandan Kitchen, babeera nga bagikuleetera channel yeyo bwetyo bwefaanana, n'obeera ng'onyiga ku subscribe button yawo, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Ddamu obeere ng'onyigako, babeere nga bakuleetera notifications wano wansi. Obeere ng'onyiga ku all, awo kitegeeza ojja kubeera notified buli wembeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku YouTube channel yange. Nkusaba buli w'obeera nga oyina video gy'olabye ku channel, beera nga you put a thumbs up oba nga olikinga video eyo. Kinyambako okubeera nga channel ekula, kinyambako okubeera nga YouTube eteeka video zange out there ne zibeera nga zirabwa for other people to appreciate the work. Era nkusaba obeere ng'osharinga with your family and friends. Osobola okubeera ng'ontegeezaako what you think about my recipes mu comment section. So oluvannyuma nga ddo yaffe bw'otyo nga bw'ogiraba eyiika bulungi nnyo, ye ddo gye tugenda okubeera nga tukozesa. So tokyetaaga kubeera ng'okanda, tokyetaaga kubeera ng'omala a lot of time mu kitchen because wa cravinze pizza n'obeera nga for days oli kubeera nga okola pizza. So wano oluvannyuma obeera ng'ofuna pan ogigilisingako bulungi nnyo, nakozeseza butter n'enjiwakoko n'eŋŋano, then nembeera nga ngattako ddo n'ogispreadinga bulungi nnyo eyo ddo ya pizza. Then wano obeera ng'oteekako pizza sauce. Pizza sauce already mu video zange ebbiri ze nakakola eza pizza ey'enkoko n'ey'ennyama, nabalaga we tukola pizza sauce ewaka from scratch. So nja kubeera nga nzibalekera mu description box, osobolera ddala okubeera nga omukola ewaka. Then wano tubeera nga tumuspreadingako kuli kwonna, then ne tubeera nga era tufunayoko ne butto nga tablespoon emu awo nayo n'omudrizzlingako, ne tubeera nga kuno era tumaliriza nga tugattako oregano, dried oregano, ne tubeera nga naye tumugattako kuno. Eno herb ewunyisaako bulungi, era this rate osobola okubeera ng'ogattako herb yonna gye wandyetaaza okuba ng'otestingirako. So wano nzija ku oven, yeno engeri gye tugikozesa. Osobola okulaba nti awo ndi mu kubeera nga preheatinga sides zombi, so kiba kitegeeza wano ngenda kubeera nga nfuna omuliro oguva waggulu ne wansi. Then wano ku temperature osobola okubeera nga olaba nti nno nob yaffe eringa approximately around 250 degrees Celsius. So ye engeri gye tugenda okubeera nga tubekingamu pizza yaffe. So wano tubeera nga obikkula at this rate webanga eyase n'obeera nga oteekayo. Tugenda kubeera nga tubekinga for 10 minutes. Then oluvannyuma lwa 10 minutes beera nga kati ogattako any other topping gy'oyinza okubeera ng'olina, weba nkoko gy'obadde preparinze, minced meat oba kyennyanja oba other vegetables ze wasoose n'osteamingako, osobola okubeera nga kati ozigattako, then n'olyoka obeera ng'ogattako ne cheese. So cheese oteekako okusinziira obungi ki bw'olya, n'obeera ng'obekinga paka ng'olaba nti abrowninze oba nga just ameltinze. So
this rate pizza ebeera nga eri ready ng'oli mu kubeera nga ogisalamu, ng'oli mu kubeera nga eri ready okuba nga esaavingibwa igwe n'abantu bw'osobola okulaba nti no crust yayo eri thin bulungi nnyo ate ng'eri soft egondera ddala, eri so yummy, eri so flavorful. So I was craving pizza then ensalawo okubeera nga nkolayo ey'amangu esobola okubeera nga eyanguwa era eno gye twalidde for dinner n'abaana kwa nabo babadde bagyetaaga. Era mweno yennyini do nakolamu ey'enkoko bw'otyo nga bwe mulaba. Osobola okubeera ddala nga okola ey'ekyennyanja, zonna vidiyo zino gye ziri ku channel yange, osobola okubeera nga ogenda mu maaso okuba nga ozekkaanya. Kusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga zino vidiyo ndala eza content wange omulala aliyo ku YouTube awo. Nkusaba obeere nga onfollowinga ku TikTok gye ndi nga Ugandan Kitchen, ku Instagram gye ndi nga Ugandan Kitchen. So kusaba obeere nga onfollowinga ku social media handles ezo, era osobola okubeera nga ondekera comment awo n'ontegeezaako kiki wandyagadde okubeera nga olaba ku Ugandan Kitchen. Neeyanzizza nnyo, mwebale kubeera nga munsupportinze, mwebale kubeera nga mukyekuumidde ku channel, mwebale kubeera nga mucommentinga, mulikinga, musharinga with your family and friends. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Until next time, please like, share and subscribe. Thanks for watching.